Atebo ababaka abakiikirira abakozi batandise enteekateeka ez'okubaga etteeka erirungamya abakulira abakozi ku mirimu bayite ba human resource managers. Kino kiddiridde okukizuula nti bangi okubakolanga ba HR bakibogwe ekiviirako abakozi okunyigirizibwa ku mirimu. Paalamenti yakkiriza omubaka Margaret Rubshaija okugenda mu luwummula okusobola okubaga etteeka erinaalungamya abakulira abakozi ku mirimu bayite ba HR. Kino kiddiridde okuzuula nti bangi ku ba HR emirimu bagikola mu ngeri ya kibogwe ne kiviirako abakozi okunyigirizibwa ennyo ku mirimu sinakindi n'okugyetamwa. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire lwe batuuzizza ku Paalamenti ekyayaleero, abako kubadde Margaret Nambiru Rubshaija ne Alinaitwe Rwakajala bategeezanga bangi ku bakolanga ba HR mu bitongole eby'enjawulo bwe batalina bukugu nga kiva kulowooza nti buli omu akusobola. Gamba tujja ne tutuuka nkugamba ng'ekitu yali teyakisomerera, yasoma kirala naye olw'emirimu egivuze ne bamugamba nti ogirenga okwatira awo n'osanga ddoboozi lye boogera ddala. So lino ebbago lye twaleese lyakubaweereza amateeka ge batambulirako, ge bakolerako, ge balina okukola, kkoosi gye balina okukola, bibaino okugukamu. Ronald Bosa akulira ekibiina ekigatta abakulira embeera z'abakozi ku mirimu ayogedde ku misango egyetumye mu kkooti egyawaabwa abakozi nga kiva kuba HR bano obutakola bulungi mirimu gyabwe. Industrial court tulinayo cases eziwera 3,000 naye nga kesi ezo zonna zonna ziva mu kuba nti tewali kulungamizibwa kumala. Emisango gino gyawaabwa mu kkooti emanyiddwa nga industrial court ng'eno yatandika mu mwaka gwa 2014. Mu bbago lino baagala musibumu akakiiko kayite Human Resource Management Council akalungamya abakulira abakozi nga ke kalina okugaba layisinsi eri abantu abakuguse mu mbeera z'abakozi. N'okuteekawo institute egy'okuba ng'etwala ensonga eyo tubeere nga tetufuna bakulira abakozi nga bakibogwe. Era ebbago lino lijja kuyamba abasoma embeera z'abakozi okukolera mu nsi yonna nga teri akwebonereza ebikakkali eri abanaakola omulimu guno mu ngeri ey'ekibogwe. Naye bw'oba nga tolina mutindo bali ate gwe gwe baatuukako oba omanyi omala biseera era emirundi mingi bannakenya bajja bano ne bali ebifo ate ne tunyiiga nnyo. Abo abataatuukiriza ebyo mu tteeka muno bye tugenda okuteekamu bajja kufunanga ebibonerezo bino byemeshoningwa okusooka okugobamu n'osooka weetereza oba okugirako ddala layisinsi ebintu ng'ebyo okuexposinga ne bumanye nti kati gwe ebyokonsaltinga tebiri mu magezi ebyonna tteeka lino lijja kuba libirambika bulungi. Fred Kajubi yakusakidde gwire ino. Tugenda kuddamu tuwummulemu naye nkyayina y'akanyomero kaffe ak'ensitaano y'abakirimaanyi.